Tukyagendera ddala mu maaso n'akatabo kaffe aka Pawulo kiri muto. Ekitundu kyaffe ekisooka ekigamba nti Ssekamuli kansaze. Mu kanyomero kaffe akookubiri twalese omuwandiisi atugamba nti Nambalirwa yazirika era awo baasitulawo musitule. Katugende nno mu maaso n'akanyomero kaffe akookusatu. Abantu nga baakava emagombe, kibuyaga eyali talabwangako ku kyalo ekyo yatandika okukunta. Amatabi ne gawogoka, ebitooke ne bigwa, emiti ne gisiguka, obusole bw'amayumba ne butikkuka. Abagerenjuzi baagamba nti mu kibuyaga oyo Ngulikaawonawo mwe yaddukira muzzukulu we Pawulo okumulaga ekkubo ly'emagombe. Amangu ago ebire byatandika okwekuluumulula, eggulu ne libwatuka, ensi yaddugala bezzigizigi, obudde bwonna ne bufaananira ddala akawungeezi Pawulo ke yatonnyerako ku nsi. Omugenzi Pawulo tonsaakuula, wano nno waliwo obunafu bw'omuwandiisi. Yawandiika tonsaakuula muzzuuku kiri muto, naye nga kyandibadde nti omugenzi Pawulo tonsaakuula muzzukulu wa kiri muto yali mutabani w'Abazibumbira Sekasula. Yali muzzukulu wa Kaawonawo Mbuzi Mulanga ewa Binoga, muzzukulu wa Kinyamye Buyikwe, muzzukulu wa Ssemakubire Kigaya, muzzukulu wa Kalatta Mabanga, muzzukulu wa Muyige Wantaayi. Kitaawe wa Pawulo Ngulibazibumbira yali musajja mukakaalukanyi era mbaggubaggu yennyini. Kitaawe Kaawonawo yamukuliza mu nnaku era teyasoma nnyo, kyokka omukisa ogugwe gwali muyonke. Anti yagenda n'afuna akalulu, ensimbi ezo n'azigulamu ente, wamma ggwe n'agaggawala n'adda ne mukati ne yeewogoma. Bwe yaweza emyaka 27 n'afuna omufumbi w'ettooke era nannyini eggulu, n'amuwayo ne bumumazeewo nga buubwo. Pawulo ye yali omuggulanda. Pawulo yazaalibwa ku lunaku lw'e13 mu mwezi gwa Katonnya mu mwaka enjala gw'omuwadde akatebe mwe yagwira. Olunaku olwo lwakyanga olunaku olulala lwonna, kyokka awo nga mu kalasamayanzi akasana kaatandika okubaluka okusinga ennaku endala zonna, okugenda okutuuka mu ggwango nga kazuukusa kaweekwa eggango. Olwo abantu n'amayumba baali baagadduseemu dda olw'ebbogomo, n'enkoko nazo zaali zeggamye omusana mu bisiikirize by'emituba n'emitula. Mwebale kuwuliriza kitundu kyaffe kino ekyokusatu. Tusinkana ate mu kitundu ekyokuna.